mwebale kwekuumira ku mukutu gwa Uganda Lifestyle amannya nze sigaba mu reshiti. Bakutte babiri ya mukono ku nsonga z'okusobyako omukyala gwe basuubiza omulimu. Ate era waliwo n'omusirikale omulala yakubye gwe yatomedde essasi n'amutirawo. 0 7 0 9 6 8 5 2 enamba gwe naali eyo gy'osobola okuyitako nga wandiyagadde okujjanjaba obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, omugejjo n'amannyo nga gaaliibwa ebiwuka nammwe abaami ng'amaanyi matono. Itako enamba eddagala lijja kutuukako n'obabweru bw'eggwanga. Kati kaakati ng'ennaku z'omwezi 8 ku kizinga ekyalibu. Ku kizinga kyalibu eno yewali mwana muwala. Omwami ategerekeseeko aga tone late. Yagenda maaso n'okubanga amugamba, munnange nakufunidde omulimu era guli mu district ey'Mukono. Ogenda kubeera ng'okola ku ssundiro ly'amafuta era ojja kubeera ng'okola emitwalo 25. Naye bambi yafuna essanyu olw'ensonga nti yalina mulimu, n'agenda maaso n'okubanga asanyuka era nakkiriza okubanga ajja okutandika okubanga akakkalabya omulimu ogwo. Omuntu gwe bamutuusizaako yali Arthur, era ono yamusinka naawo ku St. Paul Catholic Church ya Mukono. Ndowooza babeerayo mugimanyi, era bano bagenda mu maaso n'okubanga boogerezeganya. Mu kumaliriza okwogerezeganya, bano baali batambula era bw'atyo ono yamukwata okuliraanaawo ne lodge eya Zaz Guest House. Waliwo ebitooke n'amufundiriza omwo era n'agenda mu maaso n'okubanga amukuba kussa n'okumusobyako. Era bw'atyo n'amusobezaako ddala okukkakkana ng'omuwala ono bambi ng'embeera gy'alimu si nnungi. Era awo abangu basobola okubanga bambi bamugwako ng'obulamu bwe tebutegeerekeka era nga kiraga nti yasobezeddwako, ne basobola okubanga bamuddusa awo mu Mukono Health Center 4 asobole okulaba ng'afuna obujjanjabi. Kati ababiri bano eno okuli Tony Let ne Arthur nono bagenze mu maaso n'okubanga bakwatibwa basobole okubanga bannyonnyola ebisingawo ku ogwo muze omukyamu gwe bagenze mu maaso n'okubanga bakola. Kale ebintu ebyo bibi era tuvumirira ebikolwa ebiringa ebyo. Omuntu w'omugamba ka bulungi nti ngenda kuwa omulimu naye sooka ompa omukwano, bw'agaana ate tolufuula lutalo. Kitwale simple, kitwale easy. Muwa omulimu tomanya mudda ayinza okukkiriza okukola ekyo ky'oba oyagala. Kuba mwenna mubeera abantu bakulu, musobola okwogerezeganya ne mufuba okulaba nga mutuuka ku nzikiriziganya. So ekikolwa ekyo kibi era tukivumirira. Kati awo nga tuvuddewo ne tugenda kaawo mu bitundu by'ekiti Zone A, Kirinnya Parish mu Bweyogerere. Ekyo nno nga kiri mu munisipaali y'Ekira. Eno nno ASP Awol Lamek ono yagenze mu maaso n'okubanga akuba omwami Regan Sennoga essasi eryamuviiriddeko okufa. Byabadde bitya? Omwami ono omusirikale ng'avuga ekika ky'emmotoka Primo UBE 1079F yageze mu maaso n'okubanga atomera emmotoka y'omwami Regan Sennoga ng'ekika kya Visitor UAK eziri enkola enkadde 398 D. Ono mugenda maaso n'okubanga agitomera era bw'atyo asobodde okubanga ayolekeza ebigambo eri omwami ono n'amugamba, sebo vaayo nze njagala kugenda kooli nti gwe tolaba nti nno okuwonya emmotoka yange. N'amugamba nsobola n'okukuba essasi. Era bw'atyo yabadde yaakamala okukijja mu kamwa n'asikayo emmundu ekika kya bastola oba pisto n'amukuba essasi. Kati omu kubabaddewo ng'enjogo ono etuukawo ategerekeseeko aga Brian
asebyara yagambye nti nno bwe batyo olwamaze okumukuba essasi olwo n'asobola okubanga bwatyo agwambala. Kati omwami ono musirikale era ng'ali mu department eya ICTR Kawempe Police Station, polisi yawo Kawempe. Era enjega eno yaliwo ennaku z'omwezi 13 olwabadde lunaku lwa Saturday eya wiiki gye tukubye emabega. Kati era mu ngeri y'emu omwami ono ab'omu kitundu ekyo bamwogeddeko ng'era ayina empisa embi era eyobadde ng'ekiseera kyonna kyonna abeerawo nga yeewandisa emmundu. Era omwami ono abadde ayina akabaala mu kitundu kye kimu ekyo ng'eno ng'era abaliwo bagamba nti era abadde yeeyisa bubi nga tagambikako ng'akozesa olulimi olubi kossa n'okuba ng'akola ebikolwa ebyokko. Omwami Regan Senoga gwe basse asobodde okuba nga bambi aleka abaana basatu kunonono nga kwotadde n'omwana ow'emyezi omusanvu bambi gw'asobodde okuba nga aleka emabega. Kale amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Luko Weesigire asobodde okuba nga alambulula ku kikolwa kino eno ekyakoleddwa omusirikale waabwe n'alaga nti basirikale bangi nnyo abakozesa ekyambalo kya poliisi kw'ossa n'ekyamagye okumenya amateeka kati ng'omwami ono bw'akoze. N'alaga nti nno ekikolwa ekyo bakivumirira ddala nnyo era nga kiraga nti omwami ono oba omusirikale ono bagenze maaso n'okuba nga bamunywa bamukutte era nga kati ali mikono gyabwe nga bagenda maaso n'okuba nga banoonyereza ki ekyabaddewo era bamusimbe mu mbuga z'amateeka. Kati bambi omusajja eyattiddwa Regan abasobodde okuba nga bamuddusa awo mu gwatiro hospital mu ddwaliro eyo eyo gye yasobodde okuba nga abasawo bakabatema ne babagamba bambi omuntu gumusobodde okuba nga muddusa okuleeta mu ddwaliro tasobodde kuba nga asimattuka era ne bamuddusa oba ne bamutwala mu ddwaliro lya KCC oba mu mochale ya KCC. Kati ekyo kibi nnyo ekyatuuseewo ku saidi eyo neera mujjukire mu 2016 era omwami Matthew Kanyamunyu ono yagenda maaso n'okubanga akuba agutandise child rights activist n'amukuba essasi era eryamuttirawo. Oyo gwe yakuba essasi ye mwami Kenneth Akena yamukuba essasi era nga naye kiraga nti yamutomera mu kumutomera olw'obusungu n'akwate mmundu n'amukuba essasi. Katono yasingisibwa omusango era n'asibwa emyaka 6 era akyagenda maaso n'okubanga asavinga ekibonerezo kye. Kale ebikolwa ng'ebyo bibi bannantu byegendereze bw'obanga ofunya omukisa ogufuna emmundu ate togikozesa ebyo byetateekeddwa kola gikozese omulimu gwayo omutuufu mukitegedde bulungi nnyo. Mu ngeri y'emu abaana abawerera ddala emitwalo 3 banonono be baakagemebwa obulwadde obwa COVID-19 nga bava wakati w'emyaka 12 n'emyaka 17 ate nga target ya gavumenti baagala kubanga bajjanjaba abaana abawerera ddala obukadde 6,000,000. Abantu abakulu abasukka emyaka 18 abantu obukadde 18 abatlist baafunayo jabu emu oba baafunayo olugema lumu doozi emu era nga balindiridde doozi endala. Then abo obukadde 12 banonono baagemebwa ddala bulungi nnyo era nga saawa zino eno ndowooza COVID ne wajja bo bageme tayinza kumala gabalumbagana. So wano basobodde okubanga bakkiriza eri omuzadde ayinaayina ng'olina omwana omuto aweza emyaka 12-17 osobola okgenda ne bagemesa omwana wo banoogemesa omwana wo n'asobola okubanga abeera bulungi eri ekirwadde ekya COVID-19. So bye bigenda maaso nze sigamulishi.